Sente wa klabu ya KCCFC Julius Kabugo ya kulembede mu mukungu wa FUFA Edgar Watson saka kulye byenjigiza mu kitongole kya KCCFC Juliet Namudo okulambula mulimu gwo kuteeka ekisaawe ky'ekiwempe mu kisaawe kya KCCFC Rugogo nga guna we gutuuse bategeeza nti guna tera okugwa okusinziira ku Julius Kabugo sente wa klabu ya KCCFC ategeezezza nti balinze FIFA yokka okukkiriza okuteeka ekiwempe mu kisaawe kino wabula nga enteekateeka yonna eyeetaagisa ewedde kina kirokuwa irango yomulaba ti tulindiride omukungu okuva mu FIFA ajala bya mirimo gye bisiye gikoleddwa n'oluvanyuma tukize okuteekawo ekiwempe kyetuyita tafu tuyita okusambirako naye nga kigenda kutuyamba nnyo nga ttiimu okusookera ddala nti mukimanyi tusamba omupiira gwaffe ogwakawoowo kigenda kuba kisaawe kirungi nnyo nga tusobola okusamba omupiira gwaffe ogwakawoowo abantu baffe gwe basinga okwetaaga naye ate kigenda kutuyamba nnyo okubya omupiira naddala mu Kampala n'abantu baffe bonna abali mu ggwanga lya Uganda. Akulia emirimu mu FUFA Edgar Watson asiimye aba KCCFC olw'okusalawo okuwaayo ekisaawe kino nga kigenda kubeera kisaawe kyakubiri mu Uganda okubeeramu ekiwempe nga kino kyakwongera okutumbula omupiira si mu Uganda mokka ate si ne mu KCCA mokka wabula ne mu ttiimu zonna endala okwetooloola eggwanga. Naye ffe olunaku olwaleero bwe tuzze tulaba nti ekikoleddwa kyekyo era tulowooza nti twetegese wamu ne KCCA ka football club atera ne KCCA authority tumuli mukoleddwa bulungi era twetegese kulaba nti expert oyo Steven Baker na FIFA gwewereza agenda kujja mu ggwanga era tusuubira nti ajja tukkiriza kusaawe bakisekekiwe. Akulya ebyenjigiriza mu kitongole kya KCCA Juliet Namudo asiimye FUFA olw'obuyambi bwe wadde ekitongole kya KCCA era n'ategeeza nti amasomero gonna mu Kampala naddala abaana abakyali abato bakwongera okuganyulwa mu nteekateeka eno okutwalizaamu ssaako n'okutumbula ebyemizannyo mu masomero gaabwe. Manyi bulungi nnyo nti mu myezi egijja n'abaana baffe mu masomero abazannya omupiira abasamba omupiira bagenda kufuna obusobozi okujja ku field eno bazanyireko batunuulire KCCFC ttiimu ezannya baagala okubeera nga bo